Abatuuze b'omu Kaliisizo mu disitulikiti ey'Okyotera batabukidde poliisi y'omu kitundu kino okukola emirimu gyayo mu ngeri ya gadibengalye nga kati batuuse n'okubakwata nga bava ku mirimu gyabwe awatali misango ne batwalibwa ku poliisi ne bwaggyibwako ensimbi emitwalo 5 buli muntu olwo abatazirina n'asibibwa okumala ebbanga erisukka mu ssabbiiti 2 awatali kubatwala mu kkooti kuwozesebwa ekintu ekimenya amateeka. Batandika wakati w'emitwalo 5, 10, 15 okusinga kabobozi toyi. Okusanga tuva ku mirimu n'otukwata n'otwala ku poliisi n'atukuwa emitwalo 5 n'otuta. Ekifo ky'otukuuma tukola mukozi ssente. Bano bagamba nti ekisinga okubaluma abantu abakwatibwa batwalibwa mu mmotoka z'obwannannyini so si mmotoka za poliisi ekireetawo obweraliikirivu mu batuuze nti n'abantu bannakigwanyiza abenoonyeza ebyabwe bajja kujja mu kitundu kino bawambe n'okubuzaawo abantu baabwe abatuuze balowooze nti poliisi yeebakutte. Nti gundi mubanja siringisi 6 nagenda wa OSI ne bamuleetera emmundu ne kabangali. Lwaki chairman LC1 tekola ku nsonga ezo ne defense we? Bwe tukwata omubbi n'ekizibiti ne tumuleta ku poliisi twala ebbanga ati ekyanoonyereza ebeenoonyereza ku ki. Abantu okwogera bino basinzidde mu lukiiko olwayitiddwa omubaka w'essaza ly'Ekyotera mu Paalamenti mwasisinkanidde abatuuze ab'ebyokwerinda ssaako n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okusalira awamu amagezi ku ngeri gye bayinza okukendeeza ku buzzi bw'emisango n'okukuuma obutebenkevu mu kitundu kino. Kino kiddiridde omubaka Mpalanyi okufuna okwemulugunya okuva mu batuuze nti atwala poliisi y'omu kitundu Emmanuel Tumukunde yassaawo kafiyu mu kitundu kino okuva ku ssaawa 3 ez'ekiro okutuuka ku makya nga kati awezezza ssabbiiti 2 ekintu abatuuze kye bawakanya ne basaba bekikwatako okuggyawo kafiyu kubanga ab'ebyokwerinda bamukozesanga akatego okukwata abantu ne babaggyako ensimbi. Babaawo okujja okudda abafuta mu kuliisa betuvayo nga nkalu nti OC waffe omulungi ennyo ajja n'emmotoka n'ayoola n'ateeka abantu mu mmotoka ye baŋŋambye bagiyitaani eyo UX Subaru. Abatuuze balopedde omubaka Mpalanyi ne ssentebe Patrick Kintu Kisekulo ng'abasawo mu malwaliro ga gavumenti bwe basusse okubasaba ensimbi naddala abakyala abalongoosebwa ne basaba abakulu bano wabeewo ekikolebwa ku nsonga eno ng'embeera tennasajjuka. Abakyala abalongoosebwa babasaba ssente nnyingi. Omukyala nga bagenda mulongoosa ne bamugamba emitwalo 2. Ntomera wali yuyo omwana yantaasa yuyo waggazi yuyo okugulu kuno eggumba lyali limenyese baŋŋamba sooka osasule ssente okulaba dokita. Gyekiri ekyo sebo. Omuduumizi wa poliisi mu disitulikiti y'Ekyotera Hassan Hiwumbire agamba nti tewali muntu ali waggulu w'amateeka era asinzidde wano n'alabula abasirikale nti yenna anaddamu okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka wakukangavvulwa ng'amateeka bwe galagira. Ofiisi yange nzikude wabeerawo kompleni yonna kubira akasimu oba temba ofiisi ombuulire I'll take action against that officer. Teri musirikale ali waggulu w'amateeka nange mwenyini basobola okunkwata. Ono era alagidde atwala poliisi eno obutaddamu kutwalira bantu mu poliisi z'obwannannyini kyokka n'asaba abatuuze okwewala okutwalira amateeka mu ngalo singa poliisi ekwata omuntu ateeberezebwa okuba omuzzi w'emisango. Ngenda kuddayo ntule n'abasirikale bano tulabe engeri tetukola ki tetutereezaamu. Ssentebe wa disitulikiti y'Ekyotera Patrick Kintu Kisekulo agamba nti amaze ebbanga ng'alwanagana n'abasawo ku kusaba abalwadde ensimbi naye nga buteerere. Waliwo ambuuzizza nti bw'opaakinga pikipiki bakuggyako ssente okukola kimbuza mukaaga okupaakinga pikipiki mu ddwaliro oba otuddeyo mulwadde kati onaba okusaba ssente omusasulaki namwe muliko okugaanako. Omubaka wa Kyotera John Paul Kwago Mpalanyi akubiriza abantu ba bulijjo okuwa poliisi amawulire agakwata ku bamenyi b'amateeka basobole okukendeeza n'okulwanyisa obumenyi bw'amateeka mu kitundu kino. Bwe mutaboogera gy'obatta amayanja ekyama kyakutaggwe oba gw'omanyi ate mubamanyi abakulu bano mubawe reports. Kyokka asabye bekikwatako okuggyawo kafiyu yateekebwawo wabula basale amagezi amalala mwe bayinza okuyita okukuuma obutebenkevu mu kitundu kino. Stella Nandawula ne Betty Namawanda, BBS Terefayina, Gambuuze. Mwebale nnyo bannaffe eriweero eyo